abanga bange abanga bange mukone mbalabe mukone mbutu kale munyenye mbalabe munyenye biwato basinna bagenda wala kansoko okulanya musinze gusinze musinze baffe musinze gusinze musinze musota musajja wosemakula mutabani wa mpungu muzukulu wa senkole fe wano tuli lwambowa Isaka Kamya yali mumbowa semakula senkole naye yali mumbowa kisiriko senkole janja yali mumbowa ndi mwana w'Ssekiwunga ndi mwana w'Ekapeka olunyiriri lw'amazinga mu mutuba gwa muka mu nsiganya ky'abasinga alina kirama mu kasolyako omutaka katende ndugwa lwandugwa lwakatende wabirya bwawoza selukululengejja simanyi lunangwira mwompaka walako ebanja liwedde mwompaka endako ebyange biwedde ndi muganda nakabala ndi muganda geregere ndi muganda wawu era neddira lugave mwali kabaka mwali segwanga musota komananta wetwa wekiruma yazaala zenjogera sekweka kyangamba kyenkola abalwanya abazira abasebyaffe abanga mwebale nabunono obusigadde nabwo mubutuduze onsimba federo ey'omesite ey'omutima onsimba agenda obirusanyejje ebyokuyomba bitamye n'okulwana bitamye fenna tuli bannayuganda nsaba tutese bulungi naye tegagala bayimbire tegala muyimbire oba nekyakonerera oba nekyataterera abenga byabanyonsa ne bonna lubega ab'olugave muli mutya ab'emmamba mugamba ki ab'effumbe muli mutya ab'emboga bankuuma nakayi alitokosa akasiba mugamba ki ab'ekima mubaddewa abengo mugamba ki abengonge muli mutya ab'omutima bayimbire ab'omusunda bakuki ab'enswaswa mugamba ki ab'enjovu muli mutya ab'ente muli mutya ab'ennyonyi mugamba ki ab'envuma mugamba ki ab'enswaswa muli mutya abalangira muli mutya abakatinvuma empologoma mugamba ki ab'empero muli mutya ab'enkobe muli mutya mwali kabaka mwali akabakabe pologoma anyiganyige musota eyetayete sebo omwawule omukungu jangu wano ffenna tukulabe nga ne Katonda akulaba tugende mu maaso. Weebale nnyo weebale ddala omwami wa Kabaka Bob Fred Mpiima
bwe tugenda okwasaganya omukolo guno ogw'olwaleero nga bakalabalaba ab'omukolo. Era nga ngenda kuyita Sheikh Yusuf Mubiru atukulembere mu kitundu kino eky'essaala. Abooluganda mwenna abakuŋŋaanye wano, bakadde baffe, bakama baffe, bassebo ne bannyabo, okusookera ddala ya ayuha nnaas, abange mu abantu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, Katonda bwe yali atutonda yatujja mu kikyala ne mu kisajja, oba mu kisajja ne mu kikyala. Waja'alnakum shu'uban, n'atuteekamu amawanga n'ebika, ng'ekigendererwa litaarafu, okubeera nga mumanyigana. Naye Mukama n'atugamba nti inna akramakum inda Allah, ow'ekitiibwa asinga mu mmwe mwenna, atqaakum, asinga okutegeera Mukama Katonda. Ne twebaza ne bakama baffe abatukumaakuma okubeera nga tusigala ku mulamwa n'ebika byaffe nga tutambula. Era nja kusaba Mukama Katonda ekigendererwa kyaffe abeere ng'akiteekamu omukisa. Abaganda bagamba nti agali ewamu ge galuma ennyama, tukwatire wamu, ekyetaagisa tujja kubeera nga tukola ki? Nga tukifuna, so tukwatire wamu, tujja kutuuka ku buwanguzi. Nsaba Mukama Katonda atuwe emikisa, atuteere omukisa mu kawungeezi kano akaleero, n'ebigendererwa byonna abeere nga abituwaamu obulungi nga bituukirira. Ne Ssaabasajja waffe tusaba Mukama Katonda amutukuumire mirembe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Badde mbasaba tuyimireko ffenna tusse ekitiibwa mu nnyaffe Buganda nga tuyimba ekitiibwa kya Buganda.
ezo engalo tezimala bannange, ng'entebe ezamugula mbadde nsaba muziwe emirimu. Twongera okubaaniriza era tusanyusa obbalaba. Amannya agange nze Reverend Enoch Kiyaga Mayanja, nga nviiridde ddala mu kyalo eyo e Manchester, ate nga nze musumba akulemberamu ekkanisa ey'okusinza mu Luganda era e Manchester. Ssebo omugenyi waffe omukulu, omukungu katukyaza Omusese Godfrey Kizito Ssekisonge agenda kutwanjulira olukiiko Ssaabasajja Kabaka lwe yasiima okumuweerezaako mu bbendobendo lino, ate n'oluvannyuma omubaka akole omukolo omutongole ogw'okutongoza olukiiko. Ssebo Mukama waffe omubaka, Oweekitiibwa Geoffrey Kibuuka Ssaalongo, Oweekitiibwa Lutaaya omubaka eyawummula, omusirikale wa Paapa, Ssebo Sheikh Kalantan, Ssebo Sheikh Mubiru, Father Balinya, ne Naalongo omubaka gwakuumira Ssaabasajja, abalangira n'abambejja, Meeya w'Emityana Oweekitiibwa Mukambwe, Nnaalinnya Nakabiri, abakungu n'abaami ba Kabaka mwenna, n'abazaana n'abantu ba Ssaabasajja mwenna tubaaniriza wano mu East London. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okujja mu East London. Bulijjo Buganda Ddina eno ebeerawo guno gwe mwaka ogw'omusanvu, naye badde tetuukangako waffe wano mu East. Kale ab'omu East twekubireko obugalo obw'enjawulo. Era ssebo omubaka tukwebaza nnyo nnyonnyini ddala naffe okutuwa omukisa okukyaza n'okutuuza okubeera n'abantu ba Ssaabasajja ku kijjulo kino ekya Buganda. Ssebo weebale nnyo, weebale ddala. Abantu be mulaba awo mu maaso gammwe lwe lukiiko lw'enkulembera olutwala ebbendobendo lino erya East London, Essex ne East Anglia. Ssebo omubaka, nsaba okwanjulira abantu bano benkulembera nabo, nga ntandika n'omumyuka wange Justin Nakayenga Serwadda. Omubaka agenda kukola omukolo ogw'okwambaza abaami bano bempereza nabo, era omukolo gw'okwambaza bwe gunaggwa ate bakuba ekirayiro. Emirimu gino gye tukola girimu ekirayiro. Oyo mumyuka wange. Nsaba okwanjulira ssebo omuwanika buli kiri ku mmeeza awo kye mulaba n'ebirala bye mutannalaba, omuwanika ono yabiguze. Ssebo omwami wa Kabaka Joseph Muwonge. Omuwanika naye alina omumyuka we. Omumyuka we ye Rita Kyambadde. Nsaba okubanjulira omukyala Jennifer Nakaggwa, omumyuka w'ebyenkulaakulana mu bbendobendo lya East London. Nsaba okubanjulira omwami Bob Fred Mpiima, okitegeera. Oyo yakulira ebyobuwangwa mu bbendobendo lyaffe. Omwami Tone Mukiibi yakulembera eby'abaami mu bbendobendo lyaffe. Nsaba okubanjulira mwami Mustafa Kazibwe, ye mumyuka w'abaami ku bbendobendo lyaffe. Nsaba okubanjulira
mwami Peter Ssekabira yakulembera ebyenkulaakulana mu bbendobendo lino lye tulimu. Omwami Mugagga yakulembera ebyamawulire Charles Mugagga, era n'omwami Joseph Kibuuka ye mumyuka we. Omukyala Kaiso Kate ye mumyuka w'abakyala bbendobendo lino. Asembayo gwe mulaba oyo ye Topista Nakitende. Ye w'abavubuka mu bbendobendo lyaffe lino. Ate abeera jjajjanga nti yayonsa ssebo wa Lugave. Bannange ssebo Mukama wange omubaka, Obuganda bwonna obutudde wano, abalangira n'abambejja n'abakungu mwenna bwe tuli nabo, luno lwe lukiiko lwa East London era lwe luteeseteese omukolo guno, era lwe tugenda okukulembera nabwo ebbendobendo lino Ssaabasajja Kabaka lye yatukwasa. Kati mu kiseera kino bagenda kuba ekirayiro. Abaami ba Ssaabasajja tubayozaayoza nnyo okubanga mwasiimibwa okuweereza mu bbendobendo lino, mu ssaza lino ne mu Buganda bwonna. Mugenda okukuba ekirayiro ky'Obwakabaka bwa Buganda. Ngenda kusoma ebigambo, nsaba mubiddemu nga bwe mbisoma. Ndahiro olwaleero nga 25 Museenene 2023 mu maaso ga Katonda n'abali wano mwenna, ne mu maaso g'abali wano mwenna, okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwonkwasiddwa leero, okutuukiriza obuvunaanyizibwa obutukwasiddwa leero, nga mpeereza ku lukiiko olw'omukungu w'ebbendobendo ly'ebuvanjuba bwa London, bwa London, Anglia ne Essex, okubeeranga omuwulize eri Ssaabasajja wamu n'omubaka we mu UK ne Ireland, okukumaakumanga abantu ba Ssaabasajja bonna, awatali kusosola kwonna, okukola n'amaanyi ate mu bwerufu, okukuuma n'okunyweza olulimi lwaffe, obuwangwa n'ennono, okunyweza n'okutaasa Namulondo ekiseera kyonna, okukola obutaweera, okuzza Buganda ku ntikko. Bino naabikolanga okuva leero, Mukama nga ye mubeezi wange. Bannange nsambayo ku bugalo. Mutongozeddwa, obuyinza mubufunye, abaami nga bwe munekaanekanya olwaleero mu byambalo ebyo, era n'emirimu gya Ssaabasajja bwe mutyo bwe mugenda ogikola ebintu si bya sho. Ssebo omugenyi waffe omukulu, omubaka wa Ssaabasajja ow'ekitiibwa Geoffrey Kibuuka Ssaalongo, abakungu ba Ssaabasajja mwenna, abalangira n'abambejja, ku balangira n'abambejja njagala okwaniriza mu ngeri enjawulo abaana b'eŋŋoma abali wano muffe, mu ngeri enjawulo twagala okwaniriza omumbejja
Jenny Mpologoma mulabyeko, ssebo tusanyusa okulaba, awamu ne Yaliraana Omumbejja mu Lunnabuddu gwe bayita Duke, Mwami Segawa ssebo, Duke Segawa, mukadde waffe tusanyusa okulaba ssebo ku mukolo guno. Nayise n'ekyebbeeyi kyange. Ssebo Oweekitiibwa Lutaaya, amannya agange nze Ssaalongo Geoffrey Kibuuka, neddira Mbogo, ndi Munnakyaggwe. Tubaaniriza nnyo akawungeezi ka leero. Okubanga musobodde okujja ne mujaguza naffe olwanaku luno olwaleero. Ekyeggulo kino kikulu mu nnono za Buganda. Waliwo ensonga lwaki kyasalibwawo mu ssaza lino okubeera mu Novemba. Omwezi ogwo ogwa Novemba nga 21 Ssekabaka Sir Edward Luwangula Mutebi Muteesa lwe yakisa omukono nga tali wala nnyo okuva wano e Bamonze. Olunaku olutulujjukira kubanga yakola ebirungi mu Buganda bingi, yatutwala wala nnyo. Kale tulina okujjukira n'okukuza olunaku luno olw'okumujjukiranga olw'ebirungi bye yatukolera. Naye n'okujjukira era nti abatukola obubi, abatatwagaliza birungi bakyaliwo. Bassebo ne bannyabo nzikirize nyanirize omubaka eyawummula Oweekitiibwa Ronald Linda Lutaaya. Ssebo tukwaniriza nnyo. Oweekitiibwa n'abakungu be yaweereza nabo baakola omulimu munene nnyo mu ssaza lino ne mu Buganda, era bakyaweereza Buganda. Nsaba tumuwe ku ngalo. Era bassebo ne bannyabo ntuusa okusiima ennyo abakungu abaaweereza n'Oweekitiibwa Lutaaya, era mbadde nsaba bayimirireko tubeebaze olw'omulimu ogw'ettendo. Buli mukungu ali wano yaweereza. Mukungu bukulu nsaba oyimirireko maama. Buli mukungu yaweereza n'Oweekitiibwa Lutaaya nsaba ayimirire. Abakungu abo tubawe ku mulimu bugalo olw'omulimu omunene gwe bakoledde Obuganda. Bungereza ly'essaza erisinga okuba ndowooza mu masaza g'ebweru ery'omuggundu, kubanga wano we watandikira Kabaka Zurwan, wano amabendobendo we gasingidde okubeera ag'amaanyi, era lino ly'essaza eryatandika okuleeta abaka b'abataka ebweru wa Buganda. Kale essaza lyaffe mulyongere ku ngalo olw'omulimu gw'ettendo gwe likola. Era ebisinga ebigenda mu masaza g'ebweru ebirala biva wano. So twebaza abakungu Oweekitiibwa Lutaaya n'abakungu abaweereza mu kisanja ekyo olw'omulimu gw'ettendo. Nga bwe mmanyi bassebo ne bannyabo, Ssaabasajja Kabaka yasiima n'alonda abakungu n'abaami. Munzikirize mu kaseera kano mbanjulire abakungu n'abaami abo. Ngenda basaba bwe nkusoma oba bwe nkuyita ojje mpola wano kwanjule eri Obuganda n'ery'essaza. Nina omumyuka asooka atwala North London, omukungu Robert Lwanga Mukiibi.
kya Buganda kyavada tusanye tukikumenga. Omukungu omumyuka owokubiri ye mukungu Janet Nabatamukiibi atwala essaza lya Southwest. Omukungu Dr. Thomas Situ atwala Scotland ne Ireland taliwo akawungeezi ka leero abadde mugonvugonvu. Eno Kamayanja Kiyaga yatwala Manchester ne Midlands. Abendiga mwebale n'abembogo mbebaza abefumbe mwa abengo mwebale n'abente mwebale abolugave. Omukungu atwaniriza akawungeezi ka leero bannange nsaba mwebazeemu ak'ensuso olw'okutukyaza n'okutwaniriza. Ssaabasajja Kabaka yasiima n'alengera omukungu George William Mukalanzi. Oyo ye mukungu atwala eggwandisizo mu ssaza lino. Ng'amyukibwa omukungu Marion Kaweesa Nalumansi Mutumba. Basebo ne banyabo, omukungu wa Ssaabasajja w'ebyensimbi mu ssaza lino ye Martin Kalemba, ng'ono yatambudde olugendo yavudde Scotland. Ng'amyukibwa omukungu Robert Sebagala. Omukungu ow'abakyala n'abaana ye mukungu Primrose Kalungi. Oyo ng'amyukibwa omukungu Alice Sanyu Mwanje. Omukungu w'ebiwangwa n'ennono si mulala wabula Fred Semugera, omukungu Fred Semugera. Omukungu wa protocol ye Deus Ziwa, omukungu Deus Ziwa. Era yonga amyukibwa omukungu Zaidi Kasujja. Basebo ne banyabo omukungu w'ebyenkulaakulana obuwangwa n'okubangula n'amasomo ye Joanna Nakibirango Kitandwe. Oyo ng'amyukibwa omukungu Hope Nakaweesa. Omukungu ow'ekwewummuza n'embeera z'abantu welfare ye Hajat Mai Kavulu. Hajat Mai tebakulabye gendako ali ku keeke. Banaye Hajat yona abadde ayise manju. Oye Hajat Mai. Ng'amyukibwa omukungu ali ava Birmingham Elizabeth Liz Ricketts Namutebi. Omukungu w'abavubuka ye Beka Kiyingi. Oyo mmanyi. Omukungu atwala abaami ye mukungu Ali Buwembo. Basebo omukungu atwala amawulire n'okukunga abantu ba Ssaabasajja. Ono ye abazungu bana kye bagamba nti born with a silver spoon in the mouth. Ono olwaga wansi ne bamutumirawo mukungu. Era amanya gwe ye Albert, ye mukungu Albert Mukungu. Albert Mukungu abatule Midlands mumumanyi. Basebo ne banyabo
abo be baami Ssaabasajja Kabaka be yasiima oba be yalengera ne bafuuka abakungu okuweereza mu ssaza muno. Bassebo ne bannyabo era Ssaabasajja yasiima n'alonda abaami abo nga baweereza mu mabendobendo gennamenya 5. Nsaba buli mwami wa Ssaabasajja Kabaka aweereza gwe baasiima ayimirire waali naye tumwanjule oba tumukubire ku mugalo. Sibuka mu bakabaka ba Buganda ewa Ssaabasajja muwenda mutemu. Eyo gy'osanga abantu ab'empisa ennungi abaaniriza kabere muyise tukulaba buli ggwanga tubeera nalyo tukola nabo tugonga nabo. Bassebo ne bannyabo tulina n'ensonga ey'abantu abakulu okuva COVID lwe yatuluma abantu abalumu baakoowa obulwadde bweyongera. Tukola entegeka okunoonya abantu ba Ssaabasajja bonna. Ate n'ekyokubiri waliwo abamu beetaaga obuyambi kujuzaamu mpapula mulwadde mugirayo ddagala muvuunulira bintu. Tukola ekisoboka Mukambwe anabakkiriza okulaba nga tufunawo akasimu oba n'enteekateeka okuyamba bannaffe abo abali mu buzibu. Bassebo ne bannyabo mukikkirize nti ekiseera kituuka ne tuyitibwa ne tuddayo ewa Kitaffe Katonda mu ggulu. Abazungu abasinga babeera n'insurance oba ne bakolawo enteekateeka, naye obuzibu oluusi ffe abamu tetuzirina. Ate emyaka nagyo gituliridde empinga nti waliwo emyaka gyetuuka nga tebakyakuwa insurance eyo. Kiba kitegeeza nti totoola ssente omuntu oli nazzibwayo, toddeyo kutoola ssente zo tezibaawo, totoola nga tewali afudde. Naye ekyo kitegeeza nti omuntu aba afudde tajja kutwala budde ng'akyali kuno kubanga bammemba bamusondera ssente. Twagala ekintu kino mukitunulemu mwekiri mu kitabo. Tujja kuyita enkuŋŋaana n'enkiiko muwe ebirowoozo byammwe naye nga tusaba mukiwagire kubanga kikwata ku ffe. Ekiseera kijja kutuuka nga tutusa okugenda nga ssente teziriiwo. Tulina ekibiina kye tutandika bakiyita Buganda Twezimbe. Buganda Twezimbe era mu kitabo ekyo mwekiri. Kibiina kiteekateeka kuba nti oteekayo ssente bwe mutuula wemala ozisonda mmwe mwennyini mmwe musalawo ssente muzitaddemu ki, muzitaddewa, zikoze zitya. Tulekerawo okugamba nti nze sikola na bannayuganda ebyo bikadde. Tulekerawo okugamba nti nze nzimba gindi eby'e Kampala nayo bikulu naye tukolereko na wano ssente. Bwe tulaba nga zaatulema eri ne tujja wano ate lwaki tuinvestinga eri? Ekyabajja eri nga ziganye ate bwe mutuuka wano lwaki tuinvestingako wano n'olyokozza eri? Ekibiina ekyo omukungu Robert Lwanga Mukiibi yakikuta emitaamo era mu kitabo bakiwandiseeko. Mbadde nsaba nnyo mukitunuulire era mubenga muwa ebirowoozo byammwe tuleme kwetuulako. Ssaabasajja Kabaka yagamba tetukola ki ssebo? Tetubongoota. Tetukola ki? Ekibiina kino tubiwuliremu tugende ebintu ebyo bizimba ffe. Bassebo ne bannyabo tulina emikutu kwe tuweerereza ebintu bingi nnyo ebikwata ku Buganda. Amawulire mangi, muleme kufuna amawulire makyamu gava walala. Waliwo emikutu emitongole, waliwo Gambuuze, kuliko amawulire mangi akwata ku Buganda. Waliwo Buganda UK, tusaka buli mawulire amatongole okuva eri embuga. Tolinda kuwulira amawulire gava walala nga waliwo amawulire amatongole agava ku mbuga gennyini. Omukutu ogwo ogwa Buganda UK, www.bugandauk.com mugweyunire. Tulina ne WhatsApp. WhatsApp eyo tugayita masunsule. Bw'oba toliiko fuba ogende ku mukutu ogwo ojja kuwulira. Tugezaako nnyo obutasindikako bintu bingi nga twagala tusindeko mawulire na birowoozo ebituzimba. Era ndowooza emirundi emirundi omukungu gwe mulaba oyo atugamba nti aguggaddewo ate aguggudde atusibyemu ye mukungu alaze. Mukungu aluwa, mukungu oyo atugulira n'atusiba n'akomawo yakola ku mawulire ago.
Basaba ne bannyabo olw'obudde mu nsonyiwe nga bwe gubadde omulundi gwaffe ogusoose mbadde nina okubanjulira abantu ba Ssaabasajja ke yasiima naye era tulina obubaka okuva ewa Katikkiro ne owekitiibwa Kawuki akola ku nsonga ez'ebweru. Ngenda kusiba omumyuka Kungu Enoka Kiyaga ajesome obubaka buno oluvannyuma mpunzike. Obwakabaka bwa Buganda Kingdom of Buganda. Obubaka bwa Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu okulambula kwa Kabaka n'ensonga za Buganda ebweru ku kyeggulo ky'abantu ba Kabaka e Bungereza. Mbalamusizza nnyo ab'ebitiibwa, abakungu, abalangira, abambejja, bassebo ne bannyabo, era mbeebaza emirimu gyonna gye mukola. Mbeetondera nnyo nga bwe nategeeza Oweekitiibwa Geoffrey Kibuuka, Katikkiro wa Buganda awamu nange tetwasobodde kubeegattako ku mukolo guno olw'obuvunaanyizibwa obw'enjawulo obwasangibwawo ate nga buzibu okujjululwa. Kwe kusaba omubaka Oweekitiibwa Ssalongo Geoffrey Kibuuka atuuse obubaka bwaffe buno. Tusuubira okuba nammwe omwaka ogujja okutuuza omubaka n'abamyuka be mu butongole. Tuyozaayoza Oweekitiibwa Geoffrey Kibuuka okusiimibwa Ssaabasajja Kabaka okukulembera essaza lino. Mu ngeri y'emu tukulisa abamyuka be Robert Lwanga Mukiibi, Janet Nabatta, Reverend Enoch Kiyaga ne Mukungu Kisitu. Tubakulisa na bonna abaalondebwa ku lukiiko olw'essaza olw'obuvunaanyizibwa obwabaweebwa. Tusaba abantu mwenna okuwagira emirimu gye bakola wamu n'enteekateeka ez'Obwakabaka ze banaabatuusaako. Mu ngeri y'emu twebaza emirimu egyakolebwa omubaka eyawummula Oweekitiibwa Ronald Lutaaya, ssaako abaali abamyuka be Omukungu Kasimu Muguluma, Mukyala Mukungu Rachel Nabudde ne Mukungu Rebecca Lubega Bukulu n'abaali ku nkiiko abaawummula. Abakiise abaalondebwa ku lukiiko olukulembera essaza nammwe mbayozaayoza okutuuka ku kkula lino. Bandi abandyagadde okubeera kino kye muli leero wabula nga tebafunye mukisa. N'olwekyo mbasaba munywerere ku Kabaka wammwe awatali kwekkiriranya oba okuwubisibwa abatera okwefuula bannaffe naye nga batuulira muli munda ng'ekigenge. Mukolere wamu n'obukulembeze wammwe mubeere beesimbu, abayiiya, abeerufu era abanyiikivu nga mussa mu nkola enteekateeka z'enkola y'emirimu y'Obwakabaka mu ssaza lye mukulembera musobole okuwangula obuwagizi bw'abantu ba Beene mu bbendobendo lyonna. Mukulembeze nnyo okwagala eri Namulondo. Kino nsaba kirabikire mu nkola ey'emirimu eyeesigamye ku nkola eya federo ey'ebikolwa, okuwaŋŋana ekitiibwa ku buli mutendera, okukuuma obumu era okusaabulula obulimba obuli mu bantu nga muzuula n'okubunyisa amawulire amatuufu agasibuka embuga. Mbasaba okukolaganira awamu ne bantu bannammwe wamu n'ebibiina eby'enjawulo ebigatta abantu ba Kabaka mu Bungereza ebimanyikiddwa mu Bwakabaka era ebiwagira enkola yaffe ey'emirimu. Mufube okubangawo enkola ez'enjawulo ezinaasobozesa essaza lino okwongera okukulaakulana. Buvunaanyizibwa bwammwe okulaba nga mutwala emirimu mu maaso. Naffe tujja kukola ekisaanidde okubawa obuwagizi mu ngeri ez'enjawulo okusobola okuzza Buganda ku ntikko. Mukkirize mu kiseera kino nyongere okubajjukiza ebimu ku bibakakatako
ng'abantu ba Kabaka abawangaalira mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Bungereza. Ensonga esooka okukiika embuga mu nkola eya luwalo lwaffe. Eno y'emu ku mpagi enkulu bye mulina okukola. Ffenna tukimanyi bulungi nti agali awamu ge galuma ennyama. Kibangula abalimi okulima emmwanyi, okusiika n'okutunda kaawa, mpologoma. Kibayamba okwongera ku nnyingiza y'ensimbi. Ensonga ey'okubiri, Kabaka Educational Fund. Bannaffe bangi abasomedde ku buvujjirizi obwa Ssaabasajja Kabaka ng'oba oli awo tebandisobodde kusoma singa simaanyi ga nsimbi eziva mu luwalo. Okusimira abantu enzizi. Mu kiseera kino enzizi za nayikondo ezisoba mu 820 zisimiddwa mu masaza ag'enjawulo okujjuna abantu abajoonyesebwa ekyeya, awamu n'enzizi ezisoba mu 350 ziddaabiziddwa. Twasaba na buli ssaza ebweru w'eggwanga okuvujjirirayo waakiri oluzzi lumu. Buli luzzi lumalawo $600. Tubasaba okwekolamu omulimu okutuukiriza kino. $1 million project. Twasaba amasaza ag'ebweru okuvaayo n'enteekateeka ennambulukufu enaabasobozesa okusigira awamu ensimbi eyo gye muli ng'abantu ba Kabaka, n'ekigendererwa eky'okwekulaakulanyiza awamu, okunyweza obumu n'okusaasaanya ekitiibwa kya Buganda. Tubasaba enkola eno okugiwa ekifo eky'oku mwanjo. N'amaliriza ng'agamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale n'enkumbi ku bbega. Era n'ateekako omukono Kawuki Joseph, minisita wa gavumenti ez'ebitundu, okulambula kwa Kabaka n'ensonga za Buganda ebweru. Webale nnyo, webale ddala Mukungu Kiyaga. Honorable Stephen Timms, you are most welcome this evening. Our area MP, if you can stand, so we appreciate you. Banaye twaniriza nnyo. Era kankozesa omukisa guno Mukungu Kisonge ne ttiimu ye bakwate bendera ya Buganda etambuza ekyeggulo ate bagikwata aba Manchester. Ekyeggulo emmere bwe tatuuka mu budde ssebo Mukungu Kiyaga. Gwe kaakati ssebo ne ttiimu ye Mukungu Kiyaga mujje muno ne bendera y'okutambuza ekyeggulo. Abaami ba Kabaka aba Manchester mujje tukwasibwe bendera eno. Omwami wa Kabaka Kasiba nti naawe jangu ssebo. Ssaabasajja Kabaka awangaale, mwebale nnyo, mwebale ddala okumpuliriza. Well, thank you very much for your welcome. I'm delighted to be here. I'm very pleased that Madam Mayor, the Mayor of Redbridge, and her consort are both with us this evening. Thank you for privileging us by joining us. And also my very, very good friends and colleagues, Unmesh Desai, member of the London Assembly, and Councillor Lakmini Shah, who's the chair of my party's, the Labour Group, on Newham Council, and doing a fantastic job. And we're very grateful to you all for making us so welcome. And I'm also very pleased that the Mayor of Michana, so thank you for coming and visiting us here in East London. And I'm wanting really to extend greetings to everybody in the Buganda community, representing about 1/4 of the whole population of Uganda. I'm very pleased that we've got such a glittering. Thank you very much for your welcome. Have a wonderful evening. Thank you. Mwana wa Msesi
Mama bala bataliwo. Abange bala bataliwo. Abange bala bataliwo. Bala bataliwo. Abange bala bataliwo. Abange bala bataliwo. Mama bala bataliwo. Abange bala bataliwo. Ololo bala bataliwo. Mama bala bataliwo. Abange bala bataliwo. Abange bala bataliwo. Mama bala bataliwo. Bala bataliwo. Abange bala bataliwo. Bala bataliwo. Abo bango geze chabera omunda biranga sabasajja amagulu nyondo. Mazima abo bango geze ri chabera omunda biranga sabasajja amagulu nyondo. Chabera amagulu nyondo. Mazima abo bango geze ri chabera omunda biranga bape magulu nyondo. Chabera abange mazima bo bango genze eri chabera omunda biranga sabasajja amagulu nyondo. Yogera ku mwatanda baba abange chabera abange bibi tubebere mama bibi tubebere ulira bibi nyabo tubebere bibi tubebere mama bibi nyabo tubebere bibi tubebere abange bibi nyabo tubebere bibi tubebere bibi tubebere bibi tubebere wolo bibi nyabo tubebere bibi nyabo tubebere mama bibi nyabo tubebere bibi nyabo tubebere bibi tubebere bibi tubebere ayomba nyini mwayombye tutambula ngolunda ya oteranga noda ayomba nyini mwayombye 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 tutambula ngolunda ya oteranga noda ayomba nyini mwayombye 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 oteranga noda ayomba nyini mwayombye. Twagala okutwala omukisa guno sewo mubaka wa Ssaabasajja okwebaza abavujjirizi bonna abatadde ensimbi mu mukolo guno okulaba nga gutambula bukwakku. Abavujjirizi mu lunabuddu oba mu lwaffe olw'abalyannaka be tuyita ba sponsors. Ako nakakwata sewo akabalyannaka lwaki tugambanga bannabuddu nga naffe we tuli abalyannaka. Twagala okwebaza aba Rap and Sons mbakubireko mu ngalo. Twagala okwebaza bannaffe aba Savannah Care. They are one of the main sponsors. Twagala okwebaza aba Jan Solicitors. Twagala okwebaza bannaffe ab'ekkanisa y'Oluganda eteekwa kuba kkanisa y'Oluganda e Thornton Heath. Aba Gold Take Care. Gold Take Care wonna we muli tubeebaza. Twagala okwebaza bannaffe aba Owino Mini Market. Twagala okwebaza bannaffe aba Maria Kakumba Nkoyoyo. They have donated cupcakes. Twagala okwebaza bannaffe aba Va mu Buliri Empowerment Business Startups. Jangu eddakiika emu otubuulire what do you mean Va mu Buliri? Mzuke muve mu Buliri. Get out of bed and go get your dreams. Most of you don't follow me on social media, but I do that.
This ball was made in Uganda from cowhide in Buganda by Ugandans. Where's the Chelsea guy? Show them the quality of it. Now, we invest in Ugandan businesses which want to start. If you have an idea, please see me. We will put money into you and we will help you bring that idea to life. Tuchikoze mu Uganda, we're giving away £1,000 to female businesses in Uganda. Do some kick-ups just to show them that the ball is good. Yes, there you go. Look at that, look at that, look at that. So, guys, can we give away some money today? It's not, I feel like a fraud because many people have been investing for many years, and then I was just, there you go, well done, fantastic. So if you want us to give away some money to the best business idea today, £200, make some noise and we'll give away some money. Banayize nga tezimala. Tweyanza nnyo. Tugenda mu maaso n'okwebaza aba sponsors. Tulina Windsor Care. Windsor Care, they are one of our main sponsors. Mukungu ye akola ku bbaala. Mukungu ye yasponsorinze ebyokunywa ebizitowamuko katono. Tulina bannaffe aba Lemify baweereza ssente Uganda, mubawagire baatuguzeeko omudaala. Tulina bannaffe aba Nice Speed photographers. They have space for mobile photos. Bapangisiza space for mobile photo studio. No ratio, mubawagire. Because they have scratched our back, we need to scratch their back. Mukungu Elizabeth Namutebi Rickets. Wonna wooli wubira ku bantu yatuguzeeko omudaala. Twagala okwebaza aba Stegedde Foundation. Mukungu Rachel Nabudde baatuguzeeko omudaala. Twagala okwebaza bannaffe aba Catnams Natural Hair Food. Catnams Natural Hair Food. Company ebagiyita Impact Care, isn't it? Yataddemu pound 5 bweddu. Naye nga mwena tubaniriza, twaniriza omumbejja Namwanjudde, Jenny Mpologoma, naye mu ngeri ey'enjawulo twagala okwaniriza n'alinnya Nakabiri Elizabeth Sengaaga, tuli naye tusanyusa okulaba. Twagala okwaniriza Omulangira Sam Zimbe, naye ali wamu naffe wano. Njagala okusooka okwebaza omu ku basponsors baffe, buli anywedde ku byokunywa, ebyokunywa bino ebitali bikambwe, babiyita batya, soft drinks, zaatoneddwa mukadde waffe Edgar Kavuma. Yes, mutamani waffe oyo wa Chelsea gwe mwalabye, bangambye nti alina boots n'emipiira gy'ajja okuba nti atugabira naddala abaana baffe bongere okujjumbira ebyemizannyo. Ze engalo ezo ze mukubye nga mumusiima, mwebale nnyo. Mu kaseera kano ngenda kuyita mmeeya ow'Emityana, ekibuga eky'Essinga ekikulu, eyatambudde olugendo, ajja atubuuzeeko mu ddoboozi lye ne bannamityana bategeere nti mmeeya yatuuse. Bayinza okugamba tewatuuse, mmeeya teyatuuse. Mmeeya tuli naye bannaaye, mmeeya nze mulina. Agenda tubuuzaako His Worship Faustin Lukonge Mukambwe. Tusanyusa okukulaba ssebo. Neyanziza nnyo, neyanzeege mukama wange omwawule, mukadde waffe omwami wa Ssaabasajja Kabaka, omugabe w'essaza lya Ssaabasajja Kabaka erya UK ne Ireland, n'olukiiko lwo lwonna n'abamyuka bo. Ssebo
omwami wa kabaka ow'essaza lino yawummula, mukadde wange omusirikale wa paapa, abakungu mwenna, abalangira n'abambejja, basaava ne bannaava ne bakiweeweesi, abaddu n'abazanna ba Ssaabasajja Kabaka mwenna abawangaalira kuno, mbalamusizza nnyo. Nze Faustine Mukambwe Lukonge, mmeeya w'ekibuga ekikulu eky'essaza ly'e Ssingo, Bwakabaka bwa Buganda. Okusooka njagala okubeebaza olw'okwegatta, kubanga omulamwa gw'olunaku lwaleero mukulu guli nti okwegatta awamu n'okutumbula ebyenkulaakulana. Nsaba okwebaza abateesiteesi olw'okubeera abakalabakalaba ne mulonda omulamu ogwo. Mulamwa mukulu nnyo. Okusooka okwegatta ge maanyi, si maanyi gakuba bikonde, naye maanyi ga kwekulaakulanya. Maaso mooja ebbanga lyonna atukuutira obubaka obukulu obw'omwaka guno tugamba nti tetubongoota. Mu buli kye tukola tulina okuba nga tetubongoota, ate tulina okuba nga tutambulye wamu. Era we yasinzira n'atongoza eŋŋoma Buganda bumu. Okuba Buganda bumu bwe yavuga, tweyongera amaanyi n'okwegatta. Nkimanyi bulungi nti ffe essaza ly'e Ssingo, omanyi Ssingo ffe tulidde empanga mu mirimu gya Ssaabasajja Kabaka, mirimu gy'Obwakabaka emmenga awo. Kubanga Oweekitiibwa Joseph Kawuki, obbi wange, Munnassingo, nze we nali Ssaabavubuka w'essaza ly'e Ssingo, ate oluvannyuma Oweekitiibwa Kawuki Joseph ne najja n'afuuka Ssaabavubuka. Eyo nno gye yava najja ng'alinnya n'atusukulumako. Kati waali Ssaabasajja Kabaka yasiima n'amufuula minisita, amuweereza nga minisita. Naye nga Bannassingo tuli bangi, era nsaba nkukakase nti ffe Bannassingo tuli bawulize eri embuga. Eka ne we tuba tutambudde, Omukungu Janet Nabatta, mwana we waffe ku kyalo, mu kibuga Mityana, kyenkulembera nga mmeeya, tukwagaliza birungi byereere. Kye sibabuulidde, nze ndi wa National Unity Platform. Buli we neebaka ne wemba nga ndoota gavumenti ya Pulezidenti Museveni evuddeko, era nkikolerera. Kubanga twettanira mirembe, okujja nga tufunye enkyukakyuka mu ggwanga, n'emirimu egikolebwa tetuswagera bukokku. So gyonna gye tuwangaale tulina okulwana okulaba nti tuleeta enkyukakyuka mu ggwanga lyattu Uganda, mu ggwanga lyattu Buganda. Eggwanga lyaffe Uganda teryafugibwako bafuzi b'amatwale. Mu Africa, Uganda ly'eggwanga eryayitibwanga British Protectorate, ekitegeeza nti ffe Abangereza tebaatufuga, wazira baatukuuma against foreign aggression. Mu abantu ba Ssaabasajja Kabaka bali wano, Buganda ttaka. Ate ffe abasoma economics tukimanyi nti land is the main factor of production. Abantu bangi tebatwagala lwa nsonga waliwo strategic location. Omukama Katonda yatutondera mu masekkati awo nga we wasava. Abaagala obuyinza bakayanira waffe. Bw'otunuulira ennyingiza y'eggwanga, revenue y'eggwanga eri mu mayiro 7 okuva e Kampala ku buli luguudo, oyo Buganda. Kakati ensi Buganda ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Gwe ali wano, bw'oba olina ettaka ewammwe erikuume butiribiri,
mwe bannaffe abalinnya ku nnyonyi ne bujja e Bulaaya eno newankubadde Ssaabasajja tumwebaza tuteekerawo ekitongole ekigula emmwanyi n'ogitunda ebweru. Njala okubakakasa nti ekirime ky'emmwanyi kyekirime ekikyasinze kyekirime ekiriibwa ku kontinenti zonna 6. Kati gwali wano olina okulwana ennyo okulaba nga ekirime kyaffe kyeyongera okufuna akatale. Bwe tunaayongera okussa amaanyi ku kirime ky'emmwanyi tewali kulonzalonza, tujja kusobola okubeera abagagga mu nsi yaffe Uganda. Basawo ne bannyabo, nzize n'omwana oyo. Faith, could you please stand up for recognition? Faith oyo abeera Enfield. Mwana wa mwannyinaze Beatrice Namuyiga yatufaako mwezi gw'omunaana, yafiira mu nnyumba wano. Era mwezi gw'ekkumi omulambo gwakomezebwawo ewaffe ntuguziika. Nsaba okwebaza aba kampuni ya Tick Ribs Funeral and Sons. Nsaba n'okwebaza n'aba Rap and Sons, omukyala Pauline Najjuma olw'obuyambi bwonna bwe mwatuwa okulaba nga tuli patriating omulambo gwa mwannyinaffe ne gujja. Omwana oyo maama we yalinamu obugayaavu, teyali nnyo member wa community. Naye era community nsaba ngyebaze mwatubeererawo. Saawa zino abeera ne community y'aba Nigeria. Era tugezaako okulaba nga family okulaba tumusetolingamu mmwe kubanga mwana Muganda Munnayuganda ngaffe. Nsaba okwongera okubakubiriza mmwe abali wano manyi muli balokole. Naye message kangituuse nti obulokole bwe ntegeeza nti message y'okwegatta mugimanyi bwe bulokole obwo. Bantu bangi Bannayuganda abali eyo abaffe ekituyu abamu balinamu ku busente ne bubalimbalimba naye nga bagamba nti baakyawa ebintu bya Bannayuganda. Kati akyawa ebintu bya Bannayuganda bw'ofiira awo ani anaakuzza ewammwe. Era nja kwongera okubakubiriza mugulemu insurance, life insurance ezo ziyamba n'otakalubiza abantu singa embeera eba ng'ebugayigaye. Nga maliriza ono muganda wange Reverend Kiyega twabanga naye mu Democratic Party ne mulekayo. Byonna obyogedde. Kakati muganda wange Kiyega ono yampise ngenda kubeera mu kusaba okukwebaza okumalako omwaka enkya e Manchester. Olw'okuba ssaawa zino tukooye tulidde Ssaabasajja Kabaka atugabudde tubwegedde ebisingawo tujja kubyogerera e Manchester. Nsaba okutegeeza abantu b'e Manchester nti tujja kubeerayo tunyumye tubereege tubategeeze bife embuga naye bife waffe ku butaka. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ezo engalo tezimala eza mmeeya bannange. Mmeeya Mukambwe. Njagala kola disclaimer nti ebirowoozo bya mmeeya ye nga mmeeya naye si byabateesiteesi ba mukolo guno. Ssaabasajja Kabaka akole ki? Awangaale. Nze chairman wa National Unity Platform w'ekibuga kya Mityana. Nsaba okubategeeza nti ngenda kuzomwezi 29 ku ssaawa 3 London Heathrow Terminal 4. Omukulembeze wa Uganda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja kuba mutaka mu kibuga London. Mujja tumwanirize. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ffe lwe lulimi lwe twogera wano, olulimi lwa Ssaabasajja Kabaka. Akuddira mulimba takola ki? Taluwoomya. Halo. Muli muta. Empaako yanga mooti. Omukama wa Bunyoro Kitara. Abasiimire mwebala obumu. Engalo tezimala ezo bannange. Omukiise wa Bunyoro Kitala omukungu Daisy asiimwe. Ssebo kalabalaba w'emikolo Obuganda bwonna obutudde wano mbasiwedde eyo. Nina omukyala omulungi ennyo
gwe tukuumaganye naye emyaka 20 ye Irene Sekisonge myaka 20 nga yafumba ewange era ssebo mukama wange okusobola okukola emirimu gino gyonna gye Ssaabasajja gye yampa omukyalo oyo mwannyoko yanyambye. Tusaba okudda mu puroguramu eddako ssebo ow'ekitiibwa jangu otuyambe okutusalira keeki eno. Tweyanza nnyo mukyala Mukoomusese. Banaye keeki tugenda kubala ffenna nga tuva ku 5 4 3 2 1. Banaye omubaka agenda kugulawo amazina. Omukolo gugenda kutandika ssaawa zino paka obudde kejenge ssaawa 6 ogw'ekiro nga tufuluma wano. Abanga bange mukone mbalabe mukone mbutu kale munyenye mbalabe munyenye lwato asinna bagenda wala kasoko mulanya musinze baffe musinze musota musajja usemakula mutabani wa Mpungu muzukulu wa Senkole ffe wano tuli Bambowa Isaka Kamya yali Mumbowa Semakula Senkole naye yali Mumbowa Siriko Senkole yali Mumbowa mwana w'Ssekiwunga mwana w'Ekapeka Olunyiriri lw'Amazinga Mutuba gwa Muka Nsiga ly'Akyabasinga alina kirama mukasolyako omutaka Katende Nduga Lwanduga Lwakatende Wabirya bwawoza Sekululengejja Simanyi lunambira Wopaka walako Ebanja liwedde Wopaka endako Ebyange biwedde Ndi Muganda Nakabala Ndi Muganda Geregere Ndi Muganda Wawu Era neddira Lugave Mwali Kabaka Mwali Sseggwanga Musota Lukomananta wetwa Wekiruma yazaala Zenjogera Sseggwanga Kyangamba kyenkola Kyabanga kifo okudibira ku lujja n'abazadde kyabatwalanga ne ku ndaku bafune pula nafune yamutwala naziku n'abawala bafunanga ne ssenga n'amubuulira embeera z'obufumbo ti wano tokola bwoti wano kola bwoti mwana wattu ebyo byaggwawo abakacooka notuzaddemu anti n'ebirenya osanyusiza nnyo omwattu tozwaziza akalagaane bwe katajja buliika ko gwe kamutwalira abazadde bamulabeko ye mama bosera kulala fumulo y'omusajja omulangatira yagana nga nzalaguza essanyu ly'omwana linzise yagana nga nzalaguza essanyu ly'omwana linzita bayotabule guno mukwano gw'omusajja gundikubiri bayotabule amazina jagana nga nzalaguza bayotabule guno mukwano gw'omusajja
kabiri esambaganye ekiseyo onoolaba nabira ebigambo njagala obitwale kunkumula amatungo njagala obiwulire mwana wange ngenze kufumba naye tobeera omufumba kafu anewala amayuba yantemesogasoga oyaniriza omumanyene kwotamanyi ekitiibwa ky'omukyala zibeera mpisa sokulembeza nga tonnakwatagana ekitiibwa ky'obufumbo bwabeera mawuno nnyo era kimweba oyo abeera kigwanira onoobikwata ebyo genze kufumba ne bakadde mubaweesa ekitiibwa anti okusala kwekuba okujagana njagala njagala njagale bayozere bayotabule guno omukwano gw'omusajja guli bubi bayozere bayotabule guno omukwano gw'omwana guli bubi bayozere bayotabule mazina njagala ngazala kusala njagala Madala, Bulime Banawe, Belanengela Jendaga, Ulutigolika, Bembanguluza, Okumanyana Kutegera, Sisobola Nakuterira. My sweetie, sweetie, my baby, baby. Olabika kwensonga, lwachinange natonde. Chiulira munda, bakubolu munegu. My sweetie, sweetie, my baby, baby. Oh. Only mundeli, mundeli, mundeli. Only mundeli, mundangata mama. Nakubango bulamu bwange, bonna bali bakosunga, babya bose basasi.
ebyange bwenanze nkweyagalira awo kyekyo byebyo era yenze When you come my way, It's okay.
Darrington. Boy, me, I like it when you do that, I get on. Dirty, dirty, go, let's go. Oh, the dan, oh, my bammy Joe. Take it easy, no go break my bone. Hey, I go rock your body when you enter my soul. My lover, you make me shiver. Nakupenda, bring your body closer. My lover, you make me shiver. Nakupenda, bring your body closer. Hey, nina yo chekam, nina banja banu, balabamba bampu, baby. You are not designed so fine like wedding cake. If you are not meant to be with me, you're fake. Do you want to put this nation at stake? You want to bake me up and make me crispy bread, or you want to juicy like T-bone steak? Juicy, juicy, juicy. You are juicy, juicy. You are juicy, juicy, juicy. You are juicy, juicy. You are juicy, juicy. You are juicy, juicy. Fire can cool in the water. Fire can cool in the water. Fire can cool in the water. Can cool in the water. Fire can cool in the water. Mama, you making me go insane. Baby, you make me forget my name. Baby, I wonder what to do. Girl, you are breaking my heart. Do you remember from Fontaine? How in Morocco popping champagne? Girl, you are dropping my heart. While I'm dropping my cash. Girl, you are dropping my heart. While I'm popping my cash. Do you remember buying you Dolce & Gabbana? Oh, do you remember? You are juicy, juicy. You are juicy, juicy. You are sweet, sweet love. Juicy, juicy. You are juicy, juicy. You are sweet, sweet love. Baby, fire they go. All the boys sit down colo, and they want some pom pom pom. She con the pium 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 pium. Waka waka baby, uru uru baby, corner baby. And I go tell my mama, and I go tell my papa, and I go tell them say, you be waka waka baby, you be chuku baby. Baby sawale, sawa sawale, sawa sawale. Pom pom, iporokotom, ipom pom, iporokotom, ipom pom, iporokotom, ipom pom, iporokotom. Pakolopa, ipom pom. Ọjàrí pọpọ, ukùnwọ̀n bèbí, achukurege, ipom pom. Aṣáwo, àwòṣá, aṣáwo, àwòṣá, ipom pom. Pom pom. And the baby sawa lele, sawa le. My baby, Kama juicy, kama sukari. Oh man, you sweet, you like honey, baby. Abalaluna basose, ganda bayenza kufitinga. Nejo na kulose, olwalero nino kutachinga. Ukuvare na kumitinga, mwisuwa wancharginga. Tone kanze ntokuluzinga, mwana gwenjo ya kukisinga. Wankona kona, we amzite marega. Wankunza unza,
tulonga kawa olina engeri gyonnyonyoogera nga tesina mikono gyo nalulungi tuwalinga olaba yize shika mukwano gwo wankoonakona weyanzidde mabega wankunzabunza walyomba ofya omutwe ne bw'olikola otya nsigala nkwekutte walayi ne bw'eritonnya ndisigala nkwekutte Azabi swans have a new African music for the party, Bulire chikoma, kwe. Stuka wo and see, break your body, I want to see. But the moment, pull your masina never know, no. Everybody go low. Golo, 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 golo. So tell everybody, Patingi is mandate. Urire chikoma, modo, pataye modo. Tell everybody, Patingi is mandate. Urire chikoma, modo, see, pataye modo. Say, che, pataye modo, che. Omukwano gulumanga kadalidali osito takula bosisitira eyasembayo neyasooka bwe bityo tebirimu byakusosola eyafuna aduulira munne mumwatira asafuna yewozaako mumwapapa laboyingo gwawo wenokati mbulwa mukwano laavu erabika yakusala nze ndi mumbeca njawukamuko terambuza otulo njagala kumaca mu ttundu ko nekiro ndi wambala super quality tugende ng'omanyi biwamma ebyange bikyukamuko yadolina bakirolabe sirirekira yadde abawala bakwefase sirirekira yadolina bakulwanire sirirekira era bagambe bamanye teri atalirekira yadolina bakirolabe sirirekira yadde abawala bakwefase sirirekira yadolina bakulwanire sirirekira era bagambe bamanye teri atalirekira bakuyozayoza bakusoya bakulimbalimba nga baloya omaze akabanga nga wenawe panka ngakusangasanga naye era nga wemima ngakameseji okalaba nokatikinga okasoma ate bwokamala nodilitinga banzenkanya kunywezaamu kakodyo kange butagwamu nga buli lwemmanya nti ojje nonyongeramu n'akapafyumu olwo nekumitiga obuzaako nesikwewanju nga naye nzera manyi nti oli mukubo ojja nga buli webeera nkulaba nga nze gwolojja kubanga bakuza tebakuzakuza era newe wekoza wadde wekozakoza nze mama yakuza teyakuzakuza yenina byesiga nabyesigaliza banange bakuza tebakuzakuza era newe wekoza wadde wekozakoza nze
nakupenda ni kwa nini? Ndoto zangu zote ni moja, kuishi nawe nyumbani. Katumayo kawe saluli katamu kuoli weyangamba tinotolio walirudewa ani. Tatizo unafikiria mimi ni masikini, omukwano gumuzibu wakuikiza ukolomoni. Sirina mulala pendo wosa ujue nakuwaza usiku na mchana. Tulira mpagala nnyo bambi azira kulina niwuma sana. Ujue nakuwaza usiku na mchana. Tulira mpagala nnyo bambi azira kulina niwuma sana. Natomboli misona gaina likolona monite lokolayo. Natomboli misona gaina likolona monite lokolayo. Atenga na undaba ndi muto mu myaka mbula chimakono mala benzita ani nakupenda sana. Njo yakatunda kolyeyo yakalankanye kongoli wano sabo yitenga nze bao kale chinwangu sawo jeno jana kugamba kusengao lafu yo yanjalo lingango mazima nusuzanga mpeo. Ujue nakuwaza usiku na mchana. Tulira mpagala nnyo bambi azira kulina niwuma sana. Ujue nakuwaza usiku na mchana. Tulira mpagala nnyo bambi azira kulina niwuma sana. All man, remember say all the woman them an empress man. So treat the girl them nice man, you hear me? Yeah. All right. Omwana wa
kechiro omukono leteno osinga bali abasooka bali bamalamu okulamu kakukubire kote bukyeno kwewe kanetera masanyu. Oh baby, push me to the corner, take it slow. I wanna take you down to the floor. Push me to the corner, take it slow. I wanna take you down to the floor. Nazaliwa kukwagala, nianjagala ntekene mu matala. I was born to love you, ntekako matala. Nazaliwa kukwagala, ntekako matala. I was born to love you, ntekako matala. My body you design when we combine, we'll into chiva fine. Mobile Google good designing, nyambale nirire but striking. The fire you were lighting, my body blazing, I am a romantic vibe. And when you're coming home, ngulira yoka kondo. Oh, ngulire kukawo, baby nkolere yo. Boy, you're the one, baby boy, you're the one. Nazaliwa kukwagala, nianjagala ntekene mu matala. I was born to love you, ntekako matala. Nazaliwa kukwagala, ntekako matala. I was born to love you, ntekako matala. Sebo muhoza wakatale, chakumanya nebisale, ofacho kweito mutume gwe buli omu muvugiro omulabesha. Oyagala kuyomba, kuyomba, ebiro bya kuyomba sebo. Oyagala kubana, obula na kunwana nakatera sebo. Mufaji alipirikali, mufaji ataba kubana babani, kwe bakubana babani. Chiri kusura mukali, abo abana babandi, bapeko nabo bayina mwambaisha. Wewale parana, zakayo, bino byansi byakuleka, zakayo. Basi we kuleka, zakayo, polisi komuwa, zakayo. Wewale parana, zakayo, bino byansi byakuleka, zakayo. Basi we kuleka, zakayo, polisi komuwa. Omululu, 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 omululu ogwo obukulu. Ogwo bukutuyisa abasiru. Baby wajange nkuba zewe nega makwe kukukunda sinza kukuleka muntu yenao kupedisa baby sija kwatula ebangale napagalira kati tulinze nambaga chama chetwe kumira yona tankubye magolo mwana tankubye magolo yona twala mu maso yatomesera mu kwato chama kene kumira kugwe kwena sokera. Tusibuka chango wali tubera twedira kasimba n'akabiro kafengo tuva musigali ambazire ebirinzi wali ntambudde ng'omuganda bw'aba mutuba gwa mulya mambe kagonge matanga amawulemu omugenzi jjajja yazaala taata wange buyondo akasimba we kaba kasimbye tekasimbule nebimamba kyebiva bitulwanira kyantumya olukagga mulengera bwenkaga beeno okukola yansiima emirimu gyenkola abayo nafuna netayitosa n'abatugeraageranyanga ne bakkakkana beene ndikwebaza atya mu butandekerero okuleka okugamba nti wangaala nesemanya ga kabaka 7 weno amakulu gaago
masomo giri ensoose kyenkwe zipangirwa obuganda zakenga nerya Ssaabataka limanyi ettaka lya Buganda kwe mwesongoledde lirye Kabaka Sekesa kwotodde alina amajimbiko omuzanyisa pooki amenya embazzi n'aziwanga mangu ate kyekyamutuumya Ssemanda anenya bwasonyiwa mpologoma envubuka yeeyera eryanyi limuwala muyite lyampalabwa omwana wa Nabijja n'oyo mute jano lyennyini Namasola akulike awulira pemeku lyendeese agaayo omuliro era nga bwe gwemeza enku namutabalirira batyabirwe nkulaga mufumbya Ganda akolobera gwasabula mwana wa Kanywa bibumba gwenkooka omuti ogubala ebikomo n'ensimbi ng'ekyukyu Sseggwanga Ssebuufu bwango Ssaabalongo Ssaabasajja Ssaabafumbo gage abeera bukaajumbepo tasiwanneeya n'omubuukira agulage wali otegeddeko nti ye Ssemunywa soona yawamba Busoga n'abunywa kweyava eryo Ssempeebwa bbaffe nannyinimu kati ennyanja temanyirwa kwentuuse ennyanja tte abavubi ab'ekyejo gwe nkimanyi omwemo nkoolera kawe yangu woolame amakula ga Buganda ye musisi muteeza ggulu namunswa gwendeese sikutuuka okuwummula nninda wanfunanga kirabo by'otamanyi byendeeta Kabaka takulamyaka akuyita kuyunguma ajja kuyungumya olumubagondi bamuwala kakyokka bawalamba mu nyango Buganda bene takulamyaka akuyita kuyunguma ajja kuyungumya olumubagondi bamuwala kakyokka bawalamba mu nyango Kabaka ye Ssebunya bwa Musoto obusagwa bwasozogezanga n'omusonga mw'olugalo olibuwulira lukoma nantoyo tomuzza ngoma atawangulwa atabaala n'akomyawo engoma tomuzanyisa abeera liiso lya mpungu alengera ebula ekimera muzzukulu wa Kintu yenna ntaddibwamu kyagambye Ssaabakomazi oweevuumiranga mukoma gajja kukomage lwaga luwangula nnyini bintu era nnyini bantu Ssebukulu bwa nnyoma omuzibu nantanyomebwa wasiima n'akuwa obwami oteekwa kwebaza naye togaana nantakuba bwami mugema muzaawulako ne mulya zaawo awula ennyondo ogyetikanga ejje kulerule salangwa kika kya Musoto ategutembeka tipitipi onyumya kanywanga ogezanga n'omusembereza olumanyimbanyi olikiira mu birango empanga ya Buganda ababunya kiwa mirembe era kye baavanga bayimba nze Sseegomba ngoye z'omwanga kiwa mirembe alimpali basazewo alankoma kawuka kalyawo kalinga njukigo kategeerera kusiwa nenamba kyayika ati bwali engeri gyalinatawuna ttimba ddala nteredde mpere nembi masaza ga Buganda gonna gantumire sookedde Budujja Nsibuka okinema wogola bwe twalirandigana ab'Eggomba kitunzi wammwe atya singa mundabire ennyo mu kwenda wammwe naye bugerere ne Butambala mujebale buweggula Busujju ne Sesaakuume bulemeeza abalya Nnakezo nswa ekyaggwe baatugamba temukunja miti bendeseeyo temunyiiga nnyo lwe ndiba nkomyewo kumwe kwe nditandikira saba abalwadde Mukama assuuse abalembyerembye gye bali watangaale maama n'abagereka-gereke n'ekisiikirize kya Katonda wanaawangaale ensonga nyingi ezinnetera okwenyumiriza mu byobuwangwa bisibukamu sibuka mu Bwakabaka bwa Buganda ewa Ssaabasajja Muwenda Mutebi eyo gy'osanga abantu ab'empisa ennungi abaaniriza kabeere muyise kyova olaba buli ggwanga tubeera nalyo tukola nabo tubonga nabo ebitusanyusa tuzinira wamu songa n'ebitunyiga nabyo tukabira wamu Kabaka waffe ke kabonero akalaga nti Katonda ne Buganda omwoyo gumube guyimbira Kabaka wange Muwenda Mutebi yali eyo emengo temunenya kuyimba kanyimbe ate oba mwana wa Mutesa alamula anange nyimbira Kabaka wange Muwenda Mutebi yali eyo emengo temunenya kuyimba kambimbe
kabaka wa Buganda amagero lwasimye nabonekako gye tuli ne tusanyuka ffenna kuva ku muto paka ku mukadde n'olusi tumutima mu bifaananyi ne ku mamotoka tamulina taba ku mulembe olwo ne tusagamiza kubanga omwana wa Muteesa Luwangula atudde alamula woye omusayi gwalina gwe gwase kabaka Muteesa eyasookera ddala oli eyawandiika ebbaluwa eyayita abazungu okuleeta buli kimu kye tulabako era ebbaluwa eyo eya Muteesa omubereberye ejajuna Buganda ne Uganda yonna kati ffe abazzukulu baabo ababisoka mu bwe teyagala tegubeera musango era kyetuva tukuba okulaba nti ekitiibwa kya Buganda kisigalawo emyaka bukadde kati buli mwana wa Buganda eyo gy'otambulira manya tokigirira Buganda yatu jukira bajjajjaffe bali abatusokawo bayagalanga nyezi yabwe kati nange era kabaka wange wena Mutebi yalyeyo emengo temunenya kuyimba kanyimbe ate obo mwana wa Muteesa alamula banange nyindira kabaka wange wena Mutebi yalyeyo emengo bavala kuyimba kambimbe ate obo mwana wa Muteesa alamula manya enono n'empisa z'eggwanga lyo era n'abaana boyina obayigirize olwo tukume ebyobuwangwa bye twasangawo era n'ebyayononeka tubitereze ate tukole n'amaanyi tuzimbe Buganda ebyebyesimisa abo abaliddawo kati bw'oba oli eyo oli mwana wa Buganda osanye omanye oba wano oba ebweru omwoyo gwa Buganda sigala nagwo n'abaana mubabuulire ekitiibwa kya Buganda kyabadda era buli omu ekika kye kiba n'obuvunanyizibwa n'omulimu gwe kikola kubadda ate ku mulembe guno Mutebi twesiimye nnyo kubanga bene yabukwasa ffe bavubuka era ffe bwe tuba tukola ekituwa essanyu kwe kumanya nti omutanda waffe jali aluŋŋamye era kabaka wange wena Mutebi yali eyo emengo temunenya kuyimba kanyimbe ate oba mwana wa Muteesa alamula banange nyindira kabaka wange wena Mutebi yali eyo emengo lekere jage bakambimbe ate oba mwana wa Muteesa alamula Buganda bulira kabaka wange wena Mutebi yali eyo emengo yali tabanenya kuyimba kanyimbe ate oba mwana wa Muteesa alamula yimira omutanda nyindira kabaka wange kabaka Mutebi yali eyo emengo yimira omutanda wange bakambimbe ate oba mwana wa Muteesa alamula kityo bw'obanga otuuse endera hebulange ondabire nnyo Violet nti mutumidde bambi omuweena kafaananyi kano bambi alabengako Viola mbenga mu mmeeme nange mubenga mu mmeeme alina akabiri Violet akayooyo ku bambi okukosa akayindo akalalo ku switi enzijukira erinnya lye okulyogera mpomerwa kale ndeko oyo ŋŋanzaani mpozi ddalo nga lyerize mubuulire nti obaaya abalabanca abalungi ekyo tekimutiisa
Viola malaika wange kamba Viola timwagala kamba Viola akumendidda bangarange chendi kumedo wesigwa asitebulayo myezi ebibuuzo mbitule kansubire okubita lugabaali banyambye mukakase nti mwagala talowooza nti ndingisangwa ndi yansiba ku mmeme ate era yansula ku mmeme nzikiriza okukyuka nakyo ekyo kimugambe ategeere bambi tebenasuubiza salimba tewali baalinenya kasita katonda y'omu sibakubayengesa ŋŋambo wabula Viola gwenfaako mubuulire nti ewaya abawala banki abalungi ekyo tekimutiisa Viola malayika wange kamba Viola temwagala kamba Viola akumendidda bangarange kyendi kumidde obwesigwa malaika wange la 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 la